Oli ku Uganda Lifestyle webale nyo okubango tugoberera nze waso Emmanuel mugamba tya ali mujimusinzira katusubire muri bulungi nyo. Of course ngabuli jo enakuzomezi lero zibere nakuzomezi musanvu May. Musanvu gokutano akitegeza first quarter omwaka twajimala koda. Akadde ka onaka bawadde nga kakubera nga tujaguliza mu birthday zamwe. Era nga happy birthday to everyone eyazaliwa nga enakuzomezi musanvu May. Kobere musajja kobere mukyalo. Of course buli lunaku mu mwaka omuntu lwazaalibwa akubaako n'omuntu omulala lwazaalibwa naye. Tondyagadde nnyo okuba nga tujaguliza wamu n'abamaanyi bammwe oba mu film industry oba abeebyobufuzi bazanyi bandiba buli omu nekyakola nga mututumufu. Osobola okwesanga nga munnange wazaalibwa ku lunaku lwa 7 May ng'olina omututumufu ogwo wazaalibwa naye. Lunaku lwa of course buli yazaalibwa nga 7 wazaalibwa ne bano wammanga wazaalibwa n'omukulu amanyikiddwa nga Gary James Frank Cooper. Gary Frank James Cooper ono nga yali musajja mu America muzanyi wa film abangi omwali nga muyita Gary Cooper. Yes, of musajja ono yazaalibwa nga kuzumezi musanvu lukumi mu lwenda emu 901 jibe miaka nga kikumi nga mwabiri emabega jaba yazaalibwa omukulu ono Gary Cooper. Gary Cooper yazaalibwa Helena Montana mu United States of America era nga yatandikirawo ddala okuzanya filimu mu buto bwe. Yeah, umu kwa best American actors. Oni ya wangula na awards za Amerika za Academy Award emirundi yebiri munga best actor mkuzanya film Gary Cooper. Gary Cooper film ya zifu nina mdela sendi elanga ya gendo kutuko kufa nga ina milioni chikumi za dola ngevi wakagavye mkulu ono Gary Cooper. Gary Cooper ono yazanya film mpiti rivunyo umuli ya zimu kuzema nyikidu wanga High Noon ne Sergeant York. Bala biwa film mstake ya tuatu kende ku High Noon ne Sergeant York. Of course, habera Gary Cooper mukubanga ekitu nya chikwa sawe. Na Gary Cooper ono, finally yafa, mulukumu lwenda nkaga, mugumu, ngenda kuzo mwezi, 13 May. That is, lero ebanga birthday, kitegeza wiki, ejia, nga 13. Tujia kwa tujukira okufa kwe, out together. So, kitegeza family, ejukira nti lero yazaliwa, then white out wiki, nejukira nti yafa. Obomfuna. Yafira kumi hanga nkaga, roughly, nga byakoze abikoze mu movie industry yo mu America langa yafira mu Homely Hills mu Los Angeles California bwatyo yafobula dogumanyikidwa nga prostate cancer. Bano bamu kubana chalinga movie industry ya America okujitu sawoli kubanga hawa kati webuze miaka 10 Africa twali ruddawa miaka 10 emabega twali tuchaina mikono ja jaba na afuzi ba matwali bambi yazali bate banana kuja kupatishoninga Africa you know nga tuchali babisi nga bwochulira America nga bana nikadoo kuzanya film. Kubanga wangama di ya fa 1961. Film zonazi ya zanyao. Zitekeza zali wakati wa lukumu luendemu. Nero kumu luendea kaga muemu. Onzo kwa sangapu na ngalo chazila. Wachitekeza po bali basi setu. Kada ya sati ya bazungu. Abazungu ya chitu chino wachitekeza. So mchalo mkulu ono. Waya fila. Ango vukosa ina mkwa kubana bari seo. Ngabo uchulida. Mkulu ono Gary Cooper. Aina Anne Jones. Aina Albert Jones. Alina ne Aje Coville. Sako ne Avery Jones. No mchala Wendy Jones beyo yalika kunsi iranga family yole gase chali mu America and bachata muzobula mpola mpola nje waso okubiri gwenzo kuza naye amazali bona kulwa lero bamuita Kevin Steen. Kevin Steen yono abala benyole soling mumanyi gayo yobita mebinene atiro ko amale satire ke kigambo KO ezo nali manyi KO chitegeza ngumi KO chitegeza Kevin Owen. Ya yeah. Kevin Owen zono musajja nzalwa ye Canada iranga wetogera kata ine miaka je asatu mukaga ngenda kuzomezi musanvu May lukumu lwenda achinana mwena ryazaliwa ku miaka 10 na mukaga yera mazo kubanga atandika okuzanya ebikonde oba wrestling garanzo kubanga ambuzanya andi akali bakendo kalabira ku mukonde yera zo kubanga azanya omukuru no muwanvu mite muno olutulu chinana mu busatu azitwa kilo chikumi mwa abiri mwe mugwala basazi no zitwa kilo meka chitegeza kwa kubisa mino ningebi amanya kama tufu ye Kevin Yannick Steen aina no mchala manyiki dwanga Kerina Kerina Elias. Yes, so mkulu ono akasenta aina muko milioni nga 5 za dola wevuka gawe yanga mbali nile Kevin jao ngiri jao kula musente nga almost ulidaji keita asolo kufuna dola ya sente yeji ningane ya basati wa nungabaka kubamba ndika ukupuni ni mga na wangenge bintu. You know, sente bazifuna eranga muzanyi wansa wa wrestling mu lebe jibaita WWE mujimanyi lebe singo kuzanya wrestling mu America sofani munsi yona basinga wrestling brand enungi. So omukulu ono Kevin Steen
gochaguza na ye amazali wako go wenna yazali bangena kuzumezi musanvu I just say happy birthday to you wona osinzira